agora é na tucunda da Diana zelim chara ne corrida jangue more 4046 waka era sinza gamanti waliwo muntu yampaliriza okujja mulimu guno ne salirawo ngaze ne ngutandika natandikira ku Koko Gardens before we made money kidwa ku bayi mu Uganda bennagutandika okusooka challenge nasooka okufuna nali manyiridde bino ebyobufumbo mu kusooka nsanga abantu bakwatwa ne basikooli basikooli ne ngamaze bino naamalako ne Katonda watalira nguzi watasosolera abantu be ne nfuna chance ne nfuna tubayita ba middleman bamutuma yali wa boda boda ne bamutuma omukyala najja n'asiima nze n'antwala ne nfuna client eyampa ssente empitirivu okusinga ku mirimu gye nali nkoze ebirungi bye nfunyemu nti sisita wange anzirako yamala Kyambogo degree in microfinance ng'ate akimanyi bulungi ssente wenzijja ate ne batamusosolera omulimu n'agufuna mu opportunity tebamusosola nkonto oba ssente zava mbwanneeko sedda nagamba nga nti nti obwanneeko buno buyinza okuba nga bulimu ebisiraani naye nze bwe mbeera kuswira nkyogera mu lwatu ne mbaga bannange sisitange teyasembako era yakola bulungi nyo era kati ali mu mulimu gwe sisuubira nti yandigufunye ne mu kuzimba ne mu kuzimba sawe nakimanyi tomuzigu nguvaamu kye nfunyeemu nina abaana basatu bonna abasoma ate nempangisiza kubanga omulimu owo nguzeeko ne poloti nina poloti guno omulimu guyambye kubanga ffe buli dduuka kati eririnaanye mulimu gwaffe guno eryali ery'emitwalo asatu kati lya 8-7 omwezi gumu baalyongeza bakuba omulimu gwaffe guno guyambye kuba baba bawagira paka ku makya sirabangayo mubi bukyanga nkozesaako ku bantu abo nyinza okubeerawo nga apatayiti enneetagisa ate nyinza okubeerawo ngaomukazi anyimyeko kati ali okugenda okukwata eguni ng'ate nina ssente zamba nina kuddukiramu bwo kyobola lwaki baleeta akantu ako ye agamba kabasayansewo sayansi waabe oyo